Avuddeyo Daxx Kartel ava ku stage oyimba. Daxx Kartel. Namuyingiza emmotoka. Muyingiza emmotoka. Omuvubuka n'akwata eccupa. N'agyasa n'enkwata. N'antungatunga. Kale eno ye bbaala ya Gayitano esangibwa e Mbuya. Ebbaala eno eyitibwa Gayitano we waabadde akanyoolagano akaaviiriddeko Kasule okufuna ebiwundu eby'amaanyi. Gw'olaba mu bifaananyi ye Lameka Kasule. Ono mulimu gwe agwa babbawunsa abe mulaba abeera bakuuma ku bifo ebisanyukirwamu, abakuuma abayimbi abakungu and so on. Kakati Daxx Kartel yabadde ayimba okunywa okusinziira ku Kasule emboozi gy'annyumiriza. Daxx Kartel yabadde ali ku stage ayimba ku Gayitano ku lunaku Olwokutaano ekiro gye wavudde omuvubuka n'ayagala okulwanagana ne baawunsa wa Daxx Kartel. Naye nga babawunsa ababadde munda ab'ekifo yasitudde omuvubuka ono n'amufulumya ebweru. Omuvubuka mbu yabadde atamidde naye olwamutuusiza ebweru eccupa gy'abadde akota ennyini ey'omwenge yagikubye wansi neyatika n'alyoka agisalaasala Kasule n'agisala eriiso paka munda ne bamukubaakuba wabadde ne bayaye banne abalala wabweru era Kasule nayelumizibwa bya nsusso. Baagenze abantu okudduka okujja okukuŋŋaana nga kwotadde ne babawunsa abalala nga Kasule alumiziddwa bya nsusso n'addusibwa ku ka kiriniki akamu gy'agenda amaaso okulaba ate ng'afuna obujjanjabi. Ekituufu yalumiziddwa nnyo, ayinza n'okuba nga obwongo bwafunye obuzibu kuba mudda buli ddakiika eziyitawo atandika okulogwatana ebintu ebitategerekeka. Poliisi y'e Mbuya kyemmanyi erabika ensonga eno yagitegedde bulungi nnyo era ekyagenda maaso n'okukola okunoonyereza n'okulaba nga ate enoonyereza ku baana abakoze effujjo erifaanaganako nga lino. So Daxx Kartel yenna musobola omutaaginga nti omuvubuka ono babawunsa batera obeera nga babayambako awo ku bya security yafunye obuzibu bwe yasaataasiza bawunsa we. Daxx Kartel wavuze n'ogenda tewategedde kyasigadde mabega n'ebyabadde emabega bye bino by'olaba wano. Kasule yeetaaga obuyambi bwo, yeetaaga treatment n'okumukwasizaako yenna ayinza omukwasizaako n'omuntu yenna amanyi Kasule ate obulamu buddemu butambule bugende mu maaso. Kibi nnyo eri abavubuka abakola effujjo bannange. Naye ne babawunsa abakuuma abakungu nammwe wadde mubakuuma naye nammwe mwebeereremu. Bulamu bwo buleme kugenda ng'olina gw'okuuma. Nawankubadde gwe mulimu gwe mulimu gwo.